ye school progen media ate moto yo list yeyongedde okufuuka etabu enjerere eri buli omu addako. List eno nagikuwadde oluvannyuma lw'okubanga bagifulumiza naddala omukulu Kabuye Boston, tetumanyi waje yajije naye okusinziira ku post ye yagambye nti bano essaawa yonna be baddako okubanga bamizibwa omusu. Era mu mbeera eyo abantu bakyebuuza mbeera ki egenda mu maaso mu ggwanga, era nga Muhoozi Project obusungu buno bwonna ebugyewa okubaako engeri gye tugumbulamu abantu abamu. Era mu mbeera eyo otunuulira list eno abasinga kate be bakolera kitaawe oba Museveni. List eno si mpanvu nnyo naye nga mpanvu ebya ddala, omuli Speaker Anita Among, Honorable Lutamaguzi, ate kotadde Aisha Kabanda, Honorable Miriam Matembe, Alex Voice wa Mufumbiro owa Nup, Honorable Kadu Mukasa owa BBS TV, Sir Simon Muyanga owa Baba TV, kotadde Patricia Sewungu, Kaye Wisdom, Bajjo eyekolera Full Figure, Kasuku, Kabuye Boston, Penge Penge, Lumbuye Freddy, Charles Domishana, waliwo Charles Muvawala, waliwo Honorable Segirinya, Honorable Sewungu, Honorable Joel Senyonyi, Honorable Muhammad Nsereko ne Segona. Yeyo list ate matu nga bw'ogiwulidde era nagikuwaddeko n'ekiro. Era mu mbeera eyo bano bo baliwo naye bebuuza ebibuuzo bino wammanga. Ekituufu kiri nti bonna naddala aba Nup abaliko bo baawaayo dda obulamu bwabwe. Mufumbiro yagamba dda nti ye tatya kufa, kyonna kye baagala bakimukole, naye ye ajja sigala abagamba ekituufu, abagamba amazima ate nga tatiriridde. Kati osaasira basupiika omuli Anita Among n'osaasira abantu bonna abali ate mu gavumenti eyatibwa bura, bano bo bagenda bakozesa bamale babakasuke ebbali. Naye nga ensonga zezo ku Progen Media.